Poliisi ekabalagala ekedde kugobagana n'ababbi abatigomya abantu ku luguudo lw'eggaba okuliraana ebitaala by'ensambyamu. Mu kugobagana n'abazigo bano, poliisi ekutteko 8 n'ezuula n'empuku wansi w'olutindo lw'eggaali y'omuka. Ababbi bano mwe babadde basula ng'eno basanzeeyo ebikunta byabwemu. Poliisi ebadde enoonya ababbi wano kwe kulaba omuntu oyo. Okuliraana ne babadde basula, omusirikale wa poliisi alinnye ku kiwuduwuddu ky'omulambo nga kibikiddwako obudeeya mita 10 okuva ku luguudo lw'eggaali y'omukaamu. Badde bagoba mubbi, kale mubbi wazenga adduka bw'ati. Najja namulinnyako neyeekanga kwe kudda emabega bw'ati. Naye babadde tebajja mmulaba kati. Abantu bakunganya okulaba ekiwuduwuddu kino era ng'ono ye muntu owookubiri okuzuulibwa olwaleero ku ggaali y'omukka ng'omulala yasuliddwa mu kikawali omusiri gwa muwogo nga yakubiddwa katayimbwamu. Bakatira abantu bangi kiro ne babasuula musajja. Tetumanyi oba babaleetera ano, babaleeta ekiro ne babasuulaawo. Tulipooteza ekirigo kiremedda. Buli bw'ogenda okugamba ono olyaga nti genda olipoote ku poliisi y'e Kasaawe. Kuba Kasaawe ti agenda ate muleere era tegenda ku CPS. Nga n'obula waawo awatuufu otusobola okukwatagana. Poliisi ereese embwa okuzuula omutwe n'ebitundu by'ekyama eby'omugenzi wabula etambudde okuva abadde ekiwuduwuddu okutuuka ku luguudo lw'eggaba n'ekomaawo. Abantu basabye poliisi eyongere obukuumi ku luguudo lw'eggaali y'omukka kuba obumenyi bw'amateeka bususeemu. Muve ku bintu by'okutulimbalimba bino, naffe kati tutambudde ensi tuzirabye. N'otuuka mu Kenya, Kenya esinga Uganda. Toyinza kusanga abantu batalina mirimu. Naye genda ku nkya okeera ogambe nti olunaku lw'enkya mu villa tulinawo emmere y'obwerere, ojja kulaba omuna Uganda anaayiikawo. Kino kikanga bakigenze wala nogomuntu okusala munno ng'asala enkoko. Enaku zino abantu basala busazi mutwe. Emitima abantu bano emitima gyakyuse. Si yasoose oyo bantu saawa meka, saawa bbiri, saawa 11 ku makya tubayitawo balina kuggalawo kubanga poliisi yonga yo na bukuumi. Wakiri basaleko abantu bayite eri. Bumala ne poliisi yonga yo teyina bukuumi bwejja tteekawo. Bongeddeko nti kino kikolwa kya kusaddaaka era balabudde abantu abaagala ssente ez'amangu okukikomyamu. Kubaka kati abo b'amayembe basaddaase musaddaako oyo. Bamusalako omutwe, bamusalako bannaye. Kati obusajja byonna tewali kiriwo. Actually, I think this is now the third body. Remember the first body was recovered somewhere there. Gwa mwami ne ngabusazeeko ebitundu by'ekyama, ngabusazeeko n'omutwe. So far baadde twali sinzeyo batano batuyambeko mu kunoonyereza oba balina kye bamamyiko ku guno omulambo naye nga guteeberezebwa nti baamutidde walala ne bamuleeta ne bamusuulawo. All this is really a big fault. Sulaiman Motebi yakusakidde eggulire lino okurabukedde TV1.